Wano mu Uganda ni kuwanyumiriza ama kuzanya bina Uganda. Mu Uganda wano nyibali abantu nga basatu. Ekisokera ddala njagala nnyo okulaba nti abe mukibi omulaba oyo. Mwagala nnyo. Ne bwe omulaba oyinza oga nti muntu mubi. Ne abe mukibi muntu mulungi nnyo. Arubaine na kintu. Saafunye yo yadda akamuli. Wadaka WhatsApp. Kanveo. Safunye komawo tiwafunye wadaka WhatsApp ate wagabye wagabye ate nagabye na badenza nya ndoza babade bagenda kuwa bali nze ona atwala alete nabo bamuwe bibi nani atekedwa kuwe na yete wafunye chimuli abe safunye kuba mukuzanya era obanga tunda mutuke tonyeza kumanya bulungi bwe nebo ngabo ogandi botukirira omuntu otegerira obuki obulungi bwe mimanga mvudeyo nienze ya kubosa seru nkoma mba ishinjaka za bosa seru nkoma ono wana uona uo siku wana duwachi nti akore chintu echiri yona achijayo achimuweza kuna mbaka kuzala wasebo na mwako lekani mba njini go wani juu mbuka ungo mbulido uria kaya kwa unye utajukira kaya mbaka kundisabiza mwani ya kakua Shigera bekuba ku baru ya lukuba bekuba kukaba tekedwa kola chikuka ngabana ganti filimu ya ukana ku katemba begaba masiga gaba machi siku kaba ngo kwata mu face wabula akole ekintu ekiriyo na akijeyo mwami za munyo banga mbeje mbera abana be mbera nabo mu filimu eyo kakati gwenga ali kubakulu abazubaire temba sasula temba wa sente basi banjala ebintu ebiringe ebirwachi mukola mutyo banna tetisola chikola ekintu ekyo Omuntu yenna bobanga onokola business yonna tosoka kulembeza kufuna sente soko okulembeza chichi dinya ne muntu ayogere ekyo ndino tebamusasula abata minji kya muleta ninga abana tubasasula bulungi nnyo kumutemwa gwabakoze ekyo gwabakoze tira vayo nga ina kya gama tetasudwa mubera na bana ngombe kakati yotuogerera nti Zubairi family kati Zubairi family elimo companies weranya ninga Zubairi bonna bali mwambolera chi Eriemu ninga tuweza abantu bali 10 muyo olo musimbi tuzifuna niyo nsimbi zo zifuna otya omala kukora bomala okukora oje kusasulwa nigo bono jango ze nti a bali bafunda sente bakoze batia obato je kufuna to tunulira akusinga watunda kugokora chi gosinga oje kufuna sente Mwami za mwenye wanga tumaliza programu ya faumutu wa mantolo na kola lero. Njagala bantu babuli. Bichibi osubi na miaka nge itano masu. Bia osubi na maka miaka itano masu. Chiso kila dalangabe na ganti government yetu yambe veyo. Eteri mwomu kono uwe chuma. Etu ukirizise echigendiri wacha fe. Nafeba na Uganda wetuli tulaza amanyi. Okumanti tugoba filmu za nazo nezi veyo. Tuberenga tuziruanyisa. Tuberenga tulabina Uganda. Tuberenga namwe munyini abatulaba ne mu butufu mwongero tuwagira mutuziza mwamanyire mwe bali nyumwe bali leddala nati be mulaba ensobi sikuddeyo gwe notugeya bugeya amasimu ku filimu zetu zanyaga amasimu gaberako kube simu wakati awaye kandi kono kabadde katia omuntu wa wabulwa ye muntu wa wabulungi ne bidala ebisera bya maso byensubira nsubira kuba nti filimu ngenda kuziwumulamu Ninda kusizivu siku zivuamu wabo na ninda kudawa limbele nganzi ndi director Mwemu ziwa mtu gama kwa mwema kuna sema Tubi labye tuchigeza Noja no gamba abantu nti mbivude mno kuwanika no wanika Tivude mwetu kwa ino kule tivu Freedom City ne Kakata tuwa lujila wa ise banga Ndi atenzu mno kumia uku zanyi Neda kakati njaka na nage mbele wali ndabaya abana Amwana akozatia okoze bote ne bote ne bote okusinga ogattika kino ate directinga ate kola kino wabula nange njagala mbeere kintu muddeko nga mutufu omwana kyakola kitufu ajaye kintu kyensinga okwagala nange mutufu nange mpumuleko kyensinga okwagala sibula abantu bako Bukede TV program omuntu abantu era nsibula abantu baffe abalaba Bukede TV era mwe bali nyoko mati mutuwagira era muli bantu balabe bansusonyo timujyango okwo Mungiri nyo kubanti mwagira finu za feze binda Uganda. Mwebale nyo, mwebale dela, nsigade mbiti wazamu nyo, Mahamudu Nantaja. Aba singo uonji, ngagumanyi mzee Juma, mwebale nyo, mwebale dela. Biebie bigambo biebi sembie yu kuprogramu mtu wabantu. Tuwade nani? Zamu nyo, Mahamudu Nantaja. Ngo tuwade na yungo mtu wabantu.
Nina kwanga mbasibulira wano. Todda mukulaba ngazanya bina Uganda n'ogamba nti oba biche bimukwatako. Ah, gobo mulabango jukira kiri olusalo lw'okubuko. Mwana sifa ya mwanga mwela sawa. Tusikane weekend ja. Toka.